Tuwaniliza kukede TV, program mokufumba, ebera uvuli Sunday, saru mune chitundu. Amanya gange nze, chef chikanshe meza Boaz, tuwano kumalakai ekoloji, esangi wa echitende, 200 meters off the main road, okutuka wansi. Onako lwaleero, tuwa kuliga chetu ita okufumba. Muluzungu chewa ita cooking, omuganda chayi ita okufumba emere. Chetu gendo okufumba, tugenda kufumba emmere gye bayita esookerwako oba mu luzungu kye bayita starters. Omanyi tulina emmere nyingi naye for the case of our side ffe tugenda kukola kye tuyita starters, emmere esookerwako nga tonalya emmere endala. Emmere eyo tugenda gifumba nga omugenda okulaba. Osobola okutuula wansi n'ofuna peeni yo, n'ofuna olupapula n'owandiika wansi nga bwe tugenda okukola. Bino by'olaba wano wansi wano zine ingredients ze tugenda okukozesa. Emmere ze tugenda okukola ya salad. Mu luzungu bagiyita avocado tuna salad. So nsobola okukinyonyola mu Luganda nti mubeeramu avocado, mubeeramu tuna. Tuna kye kyennyanja ekibeeramu tins. Nga bw'ogenda okiraba wano nja kikibalaga wano. Then tulina ne kiyitibwa lettuce. Ebirime ffe ebisinga tubirima wano okumala ka ecology. Tugenda ne tubijja mu nnimiro, ne tujja wano mu ffumbiro, ne tubikolako nga mugenda okulaba. So bino bye mulengera wano wansi bye tugenda okukozesa mu kukola starter yaffe oba emmere esookerwako. Nga sinagenda wala, waliwo kano abo muyinza okukalaba ne mugamba oba kyeki ekyekyo, naye kano nkakozesa kanyambako mu kiriininga, nyinza okuba nga nja kukiriininga ku ssowaani ng'eno nga nkyafu, nkayisaako obuyisa. So wano mbadde nkatadde wano for hygiene, obuyonjo. Omanyi obuyonjo mu mmere nga tufumba buli very important. Bino bye bintu byaffe bye tugenda okukozesa mu kukola emmere esookerwako. Ono bamuyita avocado nga bwe n'abagambye, tugenda mu musala. Ojja kulaba shape gye tugenda omusalamu oba style gwe nga bw'onaaba oyagadde ku side yo. Eno nnyaanya abasinga mugimanyi ne bwe sitaginyonyolako nnyo, naye zino ennyaanya nazo ngenda zikozesa. Ono green pepper naye ngenda mukozesa mu salad yange gye ngenda okukola. Eno lettuce abasinga mbimanyi akusingira ddala abalimi. Bino babirima osanga eyo mu lusuku eyeyo, so nabyo tujja bikozesa nga omugenda okulaba. So baada ensala tutandike. Buli omu afune peeni, oba oli interested nnyo nga oyakuyiga okufumba, tugenda kutandika. Kano ke kambe kange ke ngenda okukozesa. Ngenda kufuna lettuce ono. Namwozezaako ali kirina, mba yinza okugamba yiyi nga tomwozezaako, naye ali kirina namwozezaako kuba buli kimu ekiri wano mbadde mmaze okukyozaako. So ngenda bukyopinga, sigenda kudduka, gwe tuula okakkane ngenda sala mpola mpola, saagala buli kimu kikuyiteko, gwe funawo otuula okalire. So ngenda busalaasala nga bw'olaba wano. Ono salad dressing bamuyita Thousand Island. Bwe tuba tukola salad zino starters, tulina dressing nyingi ze tukozesa, naye nsazeewo okukozesa ono. Tumixingamu mulimu ketchup, oba kye tusobola okuyita tomato sauce, mulimu ne mayonnaise ne tabasco abeeramu kakamulali kamulali. So gwe ngenda okuteeka kuletasu waffe gwe tusaze wano. Lwaki muteeka wano okusooka? Kuba ayina ka test ka leta, ayina ka test kawa ono leta sugwe tuba nga tusoseza wansi. Ajuwa ka test akalungi olina obwali ako agamba wow. So wemala omuteekako. Nina kufuna avocado waffe nga bwe n'abagambye nti eno bagiyita avocado tuna salad. Buli kimu kyonna kye mentioninze weekiri wano. So kedo waffe tugenda musala bulungi nnyo. Mulaba ono yokedde waffe. Nze ngenda musala bwe nti kuba ye style esinga okunnyumira. Katugobeera ng'otudde wako ewuwo kisinzira gw'oyagala musala otya asobole okukunyumira obulungi. Bw'oba olya olye ng'owulira ekintu nga kyekyo.
Malo musa lobu runji. Ngena mupa hili nga wano. Kuletas gwenata de kusowa ni wano. Kamuku kamu. Kato kupa angabu niti njagala. Mfune. Njue. Nga sara deno soro juwa kilaya andi. Nyo wanga sina jitu sawa wali. Nata andi kuo kola chi. Nata andi kuo omuzungu chaita salivating. Nyo gama nyo uliranga. Oyagala kujira unga te wana wana jitu sawa wali. So katene style ya nyeze njagala jipa angamu. Nenda kufuna kwa Twitter tuna. Na kugambe salad eno wajita avocado tuna salad. Bulichimu, tugenda chite kako kato ono ye tuna. Ono, habera fish, habera mbukebe. So, nenda muku wata. Ngabu omulaba, nenda mutekano. Ogulua avocado. Njaga tukole chintu. Nganao nubo banga. Esazi nori wako tudemonte wagambe. Wanange, singa baso ochi samu skuri nebachimpe saazi. None nchili ya. Katuwe mariri zao. Naso se nenteka leta siwansi. Nenteka kukaka dressing nga wena akabalaze. Tukaita a thousand highland. Kongera obu omi mwumuleta sijema nta dewansi kusowani. Katuwe namaze nipanga ku avocado wa nga wumula wa katesawa zinu nga wali. Katituwa sembe nga tutade kochi. Tuna ya semba yo kunguru. Zena gabi mkora vino wendi. Wandi muhotel. Chisi nza gubo na abo ya gale waka. Osobu kolanga abo ya gale. Nenda kusale nyanya yange. Watu wagambe avocado tuna salad. Nyanya yange weri wano. Nenda jisala bulungi. Pola mpola. Chensala sicho ino kusala. Osoro kusala shape yos. Osoro kusala vyo ya gala. Nenga tinze nganze vine vyo. Nkola vye vyange. So na osoro kole vyo ngabu utu dawe waka. Katene nyanya. Oria inzo kubuza wachi niteka kwe nyanya. Na ye nyanya eno. Ekora nga garnish. Omuzungu chaita garnishing. Oba decoration. Oba. Soro jiteka kuchintu nechira visaburungi. Chogama nechukua appetite. Ngengere jatulimu mmeri. Ochiteka kumere jogendo savinga. Nechukua appetite. Ngatona wana. Ngatona wana. Natibana wana jukule. Tenanuri yango ya kola chi. So. Katumugaso kwe nyanya nyogenda gula. Wakansu kenji marili ze wanulabe. Eno nyanya yaffe nze manzo jisala nze njikoze mu akamuli kati simanyi gwe ali atudde wakopo jikoze mu kyo jiraba oba kalabi kalabi se bulungi simanyi gwe soko geregere nyo munakako kokoze oba kogendo kola so na maro kakola nja kale tanka tuze kusala di yange waguru ndozo solo kulaba ngabwe ndi mukole ekintu njagala kiveye bulungi nga nawo otudde eyo wana nga chikusikiriza. So mazo kuteka kwe nyanya yange. Kati evida kwe vidala. Nina wano green pepper. Neke doa ngono ncha ya magara kubanja mmoko zisa. Na hiyo magara kugame nyagara nko lechi nitu. Nga chila vikavuru unji nyo. Nga chisikiriza abantu. Kati ke doa ngono. Nenda kudamu musale. Ntume dekwa walabi wabu kede TV sawa zino. Nga wakaze mere basidi deko mchocho genda kufumbira bababa mwe. Nga muli ya mtu demula bamwana nga wafumba. Wana angi. Nyanya yangi na ingenda jisala. Nalaka mengenda sala mpola mpola. Sagala kubuka stepu. Mburi umayi no kulaba. So. Dozo laba. Ngabu enzi nga sala obunyanya bwange kati ngabu emboko zesa. Nyanya zange. Zino ze nyanya zange. Zimvo kusala. Ono ye green pepper gwe nabalaze. Ono green pepper bino byonna byenteekako. Kisinzira gwe bw'oba okola oyinza obitabiteekako. Naye nze nga ku lwange nze mbyagala njagala mbiteekeko. Nsobola okubanga emmere yange esookebwako. Erabika bulungi. So that olibu abanga agenda jibya. Agame mama nyabu. Program okufumba. Bukede TV ebera buli Sunday. Sawe mune ekitundu. Kati okusinzira nga bwe twatandikide. Twasose. Netusala leta si. Nga bwe nabalaze.
ne tumuteeka ku sowaani ne nfuna dressing yange gye n'ataddeko nga bwe mwalabye ne nsala kedo wange ne muteeka ku sowaani nga bwe nazze nga mbalagaawo yabadde step by step ne mara ne nteekako tuna wange nga bwe n'abalabye n'abagambye nti eno fish ebeera mu mukebe bwe namaze ne nsaako ennyaanya yange nga bw'ogiraba kungulu ekola ka design akalungi kati saa zino ali mu TV n'obwe ngamba nti yiino kwata osobola maama osobola okusala evetinga so tulinga abatuuse ku ekisembayo so ono ye olive oil saladi yange okulabika obulungi ngenda gisaako ka olive oil katono kungulu so ngenda kateekako obwe nti esobole okubanga erabika bulungi olina obwaba nga agenda girya esobola omuwa appetite so abalabye bawukedde TV mwenna esaawa zino tulabika emmere yaffe esookebwako erabika ewedde naye nga tweyanza nnyo mwebale okubeera abalabye abalungi olunaku olulala tujja kuba looza nga twongerako ebirala n'essaawa zino mwebale kubeera ku bukedde TV 1